baluseewo ekirwadde kitannaba kutegeereka bulungi ekitandise okutigomya bannamubende. Omusasi waffe Ssebuufu baana ba Kintu kaatuwa ebisingawo. Ekirwadde kibaluseewo mu disitulikiti y'e Mubende kitannategeereka kisattiza abakulembeze wamu n'ab'ebyomulamu era nga kino kiri mu ggombolola bbiri ezikola disitulikiti eno y'e Mubende. Ekirwadde kino kitannategeereka ekiri mu kusattiza abatuuze kikwata mu Bulago era nga kino kisinze kwegiriisiza mu ggombolola y'e Kalonga ne Kigando ezisangibwa mu disitulikiti eno y'e Mubende. Aine Aisha Ngono ye mukiisa akiikirira eggombolola zino ku lukiiko olwa disitulikiti y'e Mubende ategeezezza nti ekirwadde kino kisinga kutigomya baana bato n'abantu abakuze mu myaka era nga kibakwata mu Bulago ekiviiriddeko bangi ku bo okufiirwa obulamu bwabwe mu kitundu kino. Ono annyonnyodde nti obuzibu buvudde ku batuuze abayijjudde obutamanya ng'omuntu akwatibwa ekirwadde kino eky'obulago abeera asaakaala era ng'abeera tayagala kulya yadde okumira akantu konna ekiviirako abamu ku bo okugenda okumusala obulago ng'engeri gye bakozesa mu kitundu kyabwe kino okumujjanjaba okulaba ng'awona ekirwadde kino. Ayina agasseeko nti kino kifiiriddeko abantu bangi okuteeka obulamu bwabwe mu matigga ng'ate bano tebaagaana kugenda mu malwaliro okufuna okujjanjabi n'okuzuula kirwadde ki ekibatawaanya. Naye ku ludda lwaffe olw'ebyobulamu waliwo ekirwadde kye tuzze tuwulira mukikwate eno ku mamiro ate ne batwala so mbadde nkubiriza omulanga bakwano baffe abawuliriza baffe mutwale abantu abo mubatwale mu ddwaliro babakebere bamanye bulwadde ky'obubaluma okusinga okutwala abantu ne babasala amamiro ogenda kula nti omwana wa munne afudde oba okula nti omuntu akoze eki afudde ki abamu bayinza okuba nga zirina tensos ate oluusi nga endwadde ezikwata amamiro netwala bakukebere balabe omuntu wo omulwadde waaki. Abatwala ebyobulamu mu disitulikiti eno y'e Mubende batuukiriddwa ku nsonga eno bategeezezza nga batannafuna amawulire gonna agatukwata ku kirwadde kino olw'abantu abali mu kukuta mu kitundu kino era nga bekisinze ettigomya be babajja obuzzi mu kitundu kino. Ssebuufu baana ba Kintu Kironde, CBS FM e Mubende. Mu nsaza Busujju omwami wa Ssaabasajja Kabaka alamula essaza Busujju Kasujju Israel Maaso Lubega atenderezza enkola ey'olupimo nga munono Obwakabaka mwe buyita okuba tooki mu ntambuza y'emirimu masaza n'amagombolola mu Bwakabaka n'agamba nti enkola eyo okuva lwe yatandika wabaddewo okugenda mu maaso mu nkola y'emirimu. Omusasi waffe James Kana Ssebuguzi alina ebisingawo. Owessaza Busujju Kasujju ow'ekitiibwa Israel Maaso Lubega agamba okuva enteekateeka eno ekuba ttooki mu mirimu egikolebwa mu masaza ga Buganda n'amagombolola emanyiddwa ng'olupimo etandika wabaddewo okusenvula n'okugenda mu maaso mu nkola y'emirimu mu masaza ag'enjawulo. Ow'ekitiibwa Israel Maaso Lubega bino abyogedde ng'essaza lyakulembera Busujju lyetegekera okukyaza ab'olukiiko oluli mu kukuba ttooki mu ntambuza y'emirimu masaza olugenda mu maaso mu kaseera kano. Kasujju asabye abaami abakulembera ebitongole mu ssaza Busujju kossa n'abaami abakulembera gombolola nnya ezikola essaza Busujju okwetegekera obulungi enteekateeka eno ey'olupimo. Era mbategeeza nti ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi guno tugenda kukyaza ab'olukiiko olw'ekenneenya entambuza y'emirimu mu masaza gonna mu Buganda nga bagenda kubeera wano ku ssaza Emwera. Nsaba ab'ebitongole mwenna abatongole ab'emiruka ab'eggombolola ab'ebitongole ku ssaza tuteeketeeke bulungi okubaaniriza ebiwandiiko bibeere birungi nnyo n'ebikolwa byonna enteekateeka era pulojekiti zonna ze tukoze okubeera nga tubeera nteeketeeke bulungi abantu baffe basobole okubeera nga tuvuganya bulungi nnyo. Luno twagala Busujju ku ntikko tuvuganye bulungi nnyo tubeere mu kifo ddala ekiweesa Busujju ekitiibwa. Mu ngeri y'emu Kasujju ow'ekitiibwa Israel Maaso Lubega asabye abantu ba Ssaabasajja Kabaka mu ssaza Busujju okujja mu bungi ku Sande ya Sabbiiti eno okuwerekerako ttiimu y'essaza Busujju ng'egenda okufutiza Buluuli omwayo. Ku Lwakinaana mu 8 CBS FM y'obujjajja James Kana Ssebuguzi ndi mu ssaza Busujju. Mu nsaza Buddu abatongole ba Ssaabasajja Kabaka ku byalo 3 mu Lukagwe Kaliiro mu disitulikiti y'e Kalungu abakatuuzibwa babakanye ne kabifube okulaakulanya ebyalo byabwe nga bayita mu nkola ya bulungi bwansi omuggondo.
Abatongole bano bali ku byalo Kyamusoke, Kiranga ne Buggwa era batuuziddwa ku bukulu obwo ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi oguwedde ogwa Ssebaseka. Mutaatira Emmanuel amyuka omutongole w'ekyalo Kyamusoke agambye nti oluvannyuma lw'okutuuzibwa ku bukulu obwo kaakano basazeewo okukola ku bizibu ebiri ku byalo byabwe muli amakubo agawomogose ennyo n'okuyonja ebyalo bino nga bayita mu nkola eya bulungi bwansi. Naye tusaba abatuuze mwenna ab'ebyalo bino bisatu Kyamusoke, Kiranga, Buggwa twekwate wamu tusobole okweddabula mu bulungi bwansi era nga twegatta wamu n'abakulembeze ba gavumenti eza wakati era kati omulimu gwe tugendako kweddaabula tukole bulungi bwansi tusobole okuva mu butamanya. Mwambazi Robert omutongole wa Kabaka ow'ekyalo Kiranga agambye nti bakyalina okusoomozebwa okw'amaanyi olw'obutaba n'amasannyalaze yadde amazzi amayonjo era nti nga bali bumu n'abantu b'omutanda ku byalo ebyo bagenda kwekolera ku nsonga zaabwe. Era nkubiriza abantu b'Ekiranga bonna amakubo gonna agabadde gaafa tugatereeze tugaddaabirize ne gavumenti weneetusangira era njala tukwateganire wamu Buggwa, Kiranga tutereeze n'ebinnyonnyo ebyo ebiri mu kkubo omwo okuva ku Golowazi okukkirira emmanga n'enzizi zonna tugende nga tuzirima tuteekemu ebinnya tubizibe amasannyalaze situnnaba kufuna naye nga bazze ne bapima ne batusuubiza nti bagenda tuwa amasannyalaze n'amazzi tukyali bubi nnyo kuba tukyalinamu n'enzizi ez'enkoma. Ate mu ssaza Kyaggwe omu ku baavuganya ku bwannalulungi bw'ebyobulambuzi mu bwakaka bwa Buganda Navubya Vanessa Letitia nga yawangula obwa Miss Popularity alambuziddwa ettaka eryamuweebwa aba kampuni egula n'okutunda ettaka eya Amright Investments Limited nga be bamu ku bannamikago abakolagana n'ekitongole ky'Obwakabaka ekivunaanyizibwa kutumbula ebyobulambuzi ekya Buganda Heritage and Tourism Board. Ettaka libalambuza Navubya lisangibwa mu ssaza Kyaggwe mu estate eyitibwa Sibukunja Katosi Lake View ng'eno eri kumpi n'ennyanja Nalubaale. Ssenkulu wa Amright Investments Limited Engineer Amiru Baale yeebazizza Obwakaka bwa Buganda okubawa omukisa okukolagana ne Buganda Heritage and Tourism Board kwe kukikkaatiriza nti bo bwe basuubiza batuukiriza era bakutwala Navubya oyo mu ssaza Mawokota ayongere okulambuzibwa ettaka alondeko w'anaasiima. Era nga bulijjo bwe tuzze tubasuubiza nga tutambula wamu ne Buganda Heritage wa Buganda Tourism Board nti omuwanguzi waffe wa Miss Popularity tweyama okumuwa ettaka. Era essaawa zino wenjogerera ne bannaffe wano tuli ku estate zaffe ezimu eno mu ssaza ly'e Kyaggwe era bamazzi bulungi nga mulengera awo twasalawo okulondamu ploti muzimu ploti ezisinga okulaba amazzi gye twawadde oba gye tuwadde omuwanguzi waffe wa Miss Popularity. Kitunzi wa Buganda Heritage and Tourism Board Brian Sennoga yeebazizza Engineer Baale olw'okutuukiriza kye baasuubiza n'ategeeza nti ettaka ky'ekyobugagga ekisingira n'awa Navubya amagezi alikozesa okwekulaakulanya. Twateekateeka empaka za nnalulungi w'ebyobulambuzi omwaka guno Miss Tourism Buganda Kingdom 2025. Abaana abawala bangi bajja okwetabamu okuva mu masaza ga Ssaabasajja gonna 18. Mwagu mwe mwali n'essaza ly'e Busujju era nga mu ssaza ly'e Busujju mwe mwava Miss Popularity abantu gwe beerondera ga nti bo gwe baagala nga ye Miss Popularity Navubya Vanessa. Naye ba partners baffe be tulina enkolagana nabo aba Amright Real Estate nga bo baga nti oyo anaafuna abantu gwe banaasinga okulonda tujja kumuwa ekyapa ebifo byali bibiri kwayina okulonda. Miss Popularity Navubya Vanessa enzaalwa y'e Busujju yeebazizza nnyo maaso moogi ng'ayita mu kitongole ky'ekibyobulambuzi okusiima enteekateeka eno ebeeweeyo okuvuganya ku bannalungi b'ebyobulambuzi kuba kimutuusizza ku kkula lino. Erinnya nze Navubya Vanessa Letitia era nga nze Miss Popularity Buganda. Essaawa eno ndi ne maama wange nga tuzze okulambula ku agamu ku mataka agansuubizibwa Amright Investments ge nawangulanga Miss Popularity. Nebaza nnyo aba Buganda, mostly aba Buganda Heritage and Tourism Board kwa singa zino empaka tezitegekebwa singa saasobola kuwangula.
Mu ssaza Mawokotanga abakristu mu kigo kya Muduma Catholic Parish beteekerateekera okwaniriza Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Kitaffe Paul Ssemwogerere wakati mu kujaguza emyaka 63 okuva ekigo kino kitandikibwawo abantu ba Ssaabasajja bakubiziddwa okuddayo mu bitundu gye basibuka babikulaakulanye. Kayima yawummula Gabriel Kabonge agambye nti kikulu nnyo abaana enzaalwa okudda mu bitundu gye basibuka okuwagira emirimu egikolebwayo. Tugenda okukuza olunaku lwaffe olukulu olw'ekigo kyaffe nga tujaguza emyaka gyaffe 63. N'olwekyo tuli mu ssanyu naye bannaffe bangi ababatiziddwa abazaaliddwa ne babatizibwa mu Buduuma ne bamala omugigi ne bafuna confirmation ne basoma ne baganyula ebirungi eby'omwoyo n'eby'omubiri. Tulina essomero lyaffe lya St. Charles Bwanga Muduma Primary School ate ne St. John's twasomesezza abantu bangi naye abantu bagenda ne bava wano ne bazaalibwa muno ne basoma ne bagenda ne bafuuka abantu ab'amaanyi eyo ne batadda. Mu buufo obwo bwana mukulu w'ekigo kya Our Lady Queen of Uganda Matters Muduma Reverend Father Kato Joseph Mary akubiriza abantu ba Katonda okubeegattako ku bikujjuko eby'emyaka egy'enkaaga mu esatu. Nyongera n'okubakungana okubayita mwenna okujja okubeerawo ng'abagenyi baffe ku lunaku olwo kuliko ebintu eby'enkizo ebikulu bibiri. Ekisookera ddala kwe kwaniriza kitaffe Ssaabasumba Paul Ssemwogerere Archbishop w'essaza ekkulu ery'e Kampala. Agenda kutukyalirako wano, agenda kutulambula, agenda kutusabirako. Tugenda kuggulawo ekizimbe ekya Parish Hall era kye twabbodde mu mannya ge. Ajja kukigula ku lunaku olwo. Mu ssaza Buddu omwami wa Ssaabasajja owa Ggombolola ya Mutuba ebiri Bukulula mu Buddu mu biro Patrick akubiriza abatongole okugenda n'omulembe Omutebi. Mu biro asinzidde ku kyalo Rwanda mu muluka gwa Ssaabagabo Matanga mu maka g'omutongole Matovu Edward Boogere bw'abadde asomesa abatongole obuvunaanyizibwa bwabwe mu buweereza. Ggombolola gonna buli kadde amawulire agateeka kuliwa kuno ku simu tibwakyalina mapeesa simanyi ogenda kukola ki ate nsaba tugule WhatsApp group yaki y'omuluka abaami bonna abali mu luka bonna ekiko zaabwe n'olukiikulu bonna babe nga bali ku mukutu ogwo kijja kwanguza kwagwe mulembe gwe twakoze eki kijja tuyamba n'essimu ez'obutagoberera bikiiko bitali byaffe bw'onaaba ddala ku ssimu kuno nga kw'okuta obulungi ku mukutu ogwo ojja kuggyako amawulire agazze ogatuusa eri abaki abantu. Omwami wa Kabaka amulamulirako Ggombolola ya Mukiise Mukungwe Sheikh Ahmad Kabogoza asinzidde ku mukolo ogwo n'akikinoganya nti Obwakabaka tebusosola nti kyokka abo bonna abaagala Obwakabaka be bokka be bagenda kusoosowaza mu kulonda kwa bonna okujja. Bwe muleme kubeera baami bamufuta kana waakulondayo ebisigadde twetaaga kumanya kasitoka kasa nti yampa obukulu era yajja okumpa engeri gye mbukolaki gye mbutambuzaamu bano babimanyi oyinza okusanga kati tunywa akacyayi tumaze kacyayi nga tukanywa emyaka tugiweze ng'ebiri tutaba tulonda batema okunywa cyayi naye nga nasooka nga kujja mu nsawo yange naye nga nti kansidabulule Ggombolola eno oba oliawo enennyambako. Ku mukolo ogwo ogw'okutuuza abatongole gwatandise n'okusimba emiti ku ssomero lya Masaka Road Junior School Mpugwe ng'akabonerako okukuuma obutonde bw'ensi. Mu ssaza Gomba ofiisi y'omwami wa Kabaka ow'essaza Gomba etegekedde bannamawulire abagasakira Gomba omusomo ogw'okwekulaakulanya naddala nga batandika n'ekitono kye balina ng'era ne babangulwa ne ku ngeri gye basaanidde okweyisaamu nga bali ku mulimu gwabwe. Omwami wa Kabaka ow'essaza Gomba Kitunsi Mugabi Frederick Williams ategekedde bannamawulire omusomo ogwo oguyindidde ku mbuga y'essaza Gomba e Kanoni. Omu ku babangudde bannamawulire abo omusomesa Kasoze Makerere ne Uganda Management Institute Kinobi Po akubiriza bannamawulire bulijjo okubeera n'ekiruubirirwa ate bafube okubiteeka mu nkola. Kitunzi Mugabi Frederick Williams akubiriza bannamawulire okutandika n'ekitono bakulaakulane n'abasaba okukolera awamu okwewa ekitiibwa era n'abeebaza okwenyigira mu nteekateeka ez'okwekulaakulanya neyeeyama nti wakwongera okuyamba bannamawulire bano ng'abategekera emisomo emirala. Omuntu yenna ayagala okuyimuka okukulaakulana okugenda mu maaso anyiiza bwongo ahimba bwongo ekiri mu bwongo obwo bwe kivaamu kisobola okulabikako nga kyamaanyi kati omuntu asobola kukulaakulana
okusinga ku ekyo kyakola ki kyamanyi kyobulaba abantu bafunye nnyo ssente ez'enkulaakulana oba baziyaayaanira balaba lwezifuna ne wayitawo omwaka nga batandika okukola ki